Bami kwano ndiye no nomugaga mpaka alimu wanayo mchala America nambara guno mlimu gwabade gwadora mukwano guno mlimu gwabade gwadora maminga mpitanga ngamba banayo mwana obuwala kere nchokole mirimu jange ntinze banange maminga gwolaba waneno nyisa nobuteba kwa omulimu ngenda guke banange nga mugamba nti omulimu gwabadde gwa Dora anaye nga neraza n'obusente bw'omukyala ku soso media jjo nga si bwange abantu balina se mama bannange godi wen ah naye zino esaala zetusaba bannaye era mukama nga yatalaba nti bannaye omwana w'obuwala oyiri bannyo nti kakusindikireyo omuntu bannaye akuyire dollars ngoba meka chimuli chiwedi chichi no chigenda chiva wa mchalo yo chigenda wa mkwano goba I think just a friend but look at this bane can't God just send me one friend that is like this my birthday to said one on September 11 bane buna muntu tabunzira I did it mu gold cause other colors didn't blend with the money or my sentence that is one bana ziba blala. Surprise yo kugendera ko zino wigi ngabo ziraba mukwana. Obwokitegeera. Nze nga nesunga kulaba bintu oyo. Binta yani. Banange binta yani. Mukwana. Zino zona nze nga nkola gwa kupakejinga. Obwokitegeera. Surprise ino kuba. Anayena surprise yabadde masavu ba sweeti. Zino zona wigeza. Simanyi naye baziita. Oba fronto. Oba chi nze nga nkola bukozi mukwano nenkola nemalize emirimu jange mbanyumiza ki tutuuka ku seti nga binta yali abaddewoko obadde njogera n'omuntu nabadde njogera n'omuntu omanyi nga bwona okubira nannyini dduka n'omugamba halo oko oli ono njogerako ne no nti ye okolera wa nti wanoyano nga bandagirira kumboli eyesimu ajikosa ku WhatsApp only. Nze nakubye direct calls. Kumbe direct calls obo kuba ku mulimu. Ate omugambe nti bannaki. Kino na kino. Nze nebakiddewo mukwano. Twatuusewo 3 hours before nga tannatuukawo. Ne nebaka party tukankambalagire binta mu party. Mukwano nabadde nesunza okulaba binta bitya. 0784 370 0124 is my number.